Okuggyako ekigaanira omuddu liba bbwa lya mu mutwe, nze nazinze dda enkuggulo. Anti munnanga nanyumya takeerewa, namunye bw'atyo olubuka ekiwonvu ng'akuba ekireka. Oo, yenze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeya Kimu Kiwoowo Olumunyogovu atalina mazzi talya ssaava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi w'olulimi Oluganda Kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empoomera ennyo era enyumira abantu okwetooloola Ssengendo Nabulamu nfaananyeeko akutte endajje wamma ggwe nga anaakomeka oluzinabbo bw'aba nga anaaluddaliza talwawo kubeera ng'ate alinga alinda okulaba ku mujolobe. Abange gye muli mukaga, bwe muba nga mukaga nange nkagga. Enjawulo eri awo, njawukana eva ku mugga. Naye omukkuto ogumu mugumanyi tegugezza mbwa, omukkuto tegugezza mbwa ate omukkuto tegusomoka mugga, ate n'omusasi bulijjo tasaka mulundi gumu. Amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku, ate sitta kulya kyankya nga mu lusuku mulimu omuso. Sitta kulya kyankya nga mu lusuku mulimu omuso. Awo olwatuuka tuli ku ngero zaffe zino enfumo, na luno luuluno muluwulirize. Awo olwatuuka nga Wakayima yeesuulamu akambaayaya ng'asitula oluyombo lunene ennyo ku Wango. Mu biseera ebyo Kabaka Wampologoma ye yali afuga ensolo zonna, naye nga tebalabaganangako na Wango. Otegedde, Wakayima yayogera ku Wango by'amanyi ne by'atamanyi n'abyogerera mu butuufu n'amuweebuula nnyo nnyo mu maaso g'ebisolo ebirala. Kale naawe teebereza era tegereza Wango yanoonya eky'okukola Wakayima nga akirabako, anoonya eky'okumukolera akiraba, kyamubula munnange ne kimubula. Kyeyava asalawo amukwata amulye, olwo nno olwo nalwo lugwe aggyewo ekigombo ng'ow'obusaazi alidde ku luggya, era ne liri lye bagamba eggayaŋŋano liggwe ku kyalo, olwo nalwo lugwe. Kale nno munnange na buli nsolo yonna yonna eyandyagadde okumujooga esobole okuba nga ate ekyo bakiggyeewo, otegedde? Ate na buli nsolo yonna yonna erimu akanyoomonyoomo n'ejjoogo naye esobole okubeera ng'efuna essomo eyigire ku Wakayima. Wango okusobola okukwasa Wakayima yagenda ne yeekweka mu nju ya Wakayima nga taliiwo, naye Wakayima mu butuufu yali awuliddeko kkooko empuunyiwuunyi nga ziramusa awaggale nga zibiisa nsasansa nti Wango agenda kumutuusaako obulabe bwonna bwonna mu ngeri yonna bw'atyo, naye teyalwa. Yatambulanga mpola nga yeekengera nga yeekengera. Kale nno ku olwo Wakayima bwe yatuuka awaka ne yeetegereza nnyo nnyo agenda okulaba agenda yeetegereza agenda okulaba agenda okwetegereza agenda okulaba yeetegereza ewuwe alabe bigere ki ebyalinye mu luggya lwe, alabire ddala yeetegereze ng'era munnange bagamba yeetegereza y'alaba yeetegereza y'afuna. Yagenda okwetegereza nga kuliko ebifaananyi bya Wango ate nga munnange bimwewuunyisizza nnyo. Alaba ebigere nabyo bya Wango, alaba yonna gy'avudde. Wakayima nga bw'omumanyi w'amagezi mangi munnange Wakayima mu magezi ge amangi yayimirira walako n'atandika okwefuula ssebo ayita enju, ng'ayita enju yeeyisaayisa enju ye, eyo enju ye, nju yange enju yange enju yange nju yange enju yange enju yange. Wakayima ayita, Wakayima n'asiriikirira nga tawulirayo kanyego. Kyeyava mu ddoboozi ery'omwanguka agamba nti naye enju yange naye naawe olimba nnyo, nga bulijjo oyitaba, bulijjo oyitaba, gamba oganye buganyi, oganye okuyitaba kubanga Wango mwali. Wakayima yasiriikiramu ate n'addamu okuyita nga bw'agamba nti ku luno bw'otayitaba nga mmanyira ddala nti Wango ali mu nju, nga mmanya nti Wango ali mu nju yange, nju yange, nju yange Wango. Wango gye yali yeekukumye yalowooza ddala nti nno ddala ddala nju ya Wakayima bulijjo yeeyitaba, nti era ku luno esirise lwakuba munnange emulabye. Era Wakayima bwe yaddamu okukoowoola ku mulundi guno nti nju yange, nju yange, nju yange, Wango kwe kugonza eddoboozi n'ayitaba nti wangi, wangi, kulikayo mukulu, kulikayo, wangi, kulikayo mukulu. Wakayima yatulika n'aseka, n'aseka eno nga bwadduka nti wango, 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 oswadde, oswadde, oyagala kundya. Naye wango olimba nnyo naawe, wali olabyeko ku nju eyitaba, wali olabyeko ku nju eyitaba, wango olimba nnyo. Munnange wango yaviiramu busa, yakottokera busa ng'empima ku mutulago bwereere. Era naye ekyamutegeseza Wakayima kyamubuukako, ekyabuuka ku mugenyi omu. Naye olunaku lwali lumu Wakayima n'alaba Wango ng'aserengeta ekibira. Wakayima kwe kudduka ng'ayita mu kakubo akalala n'atuuka ku mugga, n'agenda yebbiikamu yenna yenna n'atoba, era n'akwata n'ettosi ne yeesiigasiiga. Olwo n'akwata ekkubo eryali lireeta Wango ng'akutte n'effumu lye nnyini, n'ajja ng'akaga. Wango agenda okusitula amaaso ng'alaba Wakayima amutuuseeko ko ye nti Katonda wange, ku luno tompona, ku luno, ku luli wampona, ku luno tompona, Katonda akumpadde leero tompona. Wakati mu malala amayitirivu Wango yagamba Wango nti kirabika toyawula mukwano gwo, toyawula, toyawula, oli Wakayima omukalu tomwawula, nange Wakayima omubisi. Wakayima yagamba Wango nti kirabika toyawula mukwano gwo, oli Wakayima omukalu nange Wakayima omubisi. Kale nno Wango bwe yeetegereza embeera, ono Wakayima omubisi si oli omukalu eyamuvuma. Wango yeetonda mangu, yeetonda mangu bambi olw'ensobi, era n'abuuliza ddala eyali amwesimbye mu maaso nti munnange watu Wakayima omubisi ondabiddeko ku Wakayima omukalu? Wakayima yaddamu na bukambwe bungi nti ssebo Wango, ffe twakedde ku nkya ku Nawankya kuyigga ngo za Kabaka Wampologoma, we twogerera twakakwatako 9, era kampite bannange tukunyweze, tukunyweze gwe owedde, owedde, tukunyweze gwe, yegwe ow'ekkumi, yegwe ow'ekkumi Wango. Ho, encukwe eyamukuba ku olwo n'afukamira wansi. Musajja wattu Wango n'agamba Wakayima nti ssebo taata Wakayima omubisi, nsonyiwa munnange, toyita banno, toyita taata, toyita, toyita banno, buli ky'onoonsaba nja kukuwa, omanyi Wampologoma oyo bw'atanjagala. Kale mazima bw'ontwalayo mba nfudde, mba nfudde. Wakayima munnange yatunuulira Wango nga yenna atekena, akimba, akimba Wango amukimba. Entengero gye yali afunye mu kadde ako gw'ogimanyi, munnange entengero zamweyongera ate okubeera nga n'entunnunsi amameeme gamulasira. Ho, ntunnunsi zikuba. Wakayima yalagira Wango alayire oba ddala ddala mwetegefu okumuwa kyonna ky'anaasaba. Wango n'alayira okukola bw'atyo, taata nja kukola bwe ntyo. Wakayima yamugamba nti nja kukusonyiwa singa naawe onokkiriza n'okomya okunoonya muganda wange Wakayima omukalu okumulya, ate ne ku mutala guno n'osenguka n'oviirako ddala, si kulwa nga munnange bandoopa ewa mukama wange Wampologoma nti nno nakusonyiwa. Wango yenna yenna nga ekakkanye, yakuba ebirayiro ng'abikuba buteddiza, munnange ng'agonze nga bw'atajja kuddamu kuyigga Wakayima omukalu, era n'okusengukira ddala ku mutala ogwo okuvaako agende aviireko ddala. Wakayima ng'olwamatidde ti Wango agonze, agondedde ddala eby'okumuboggolera. Munnange Wango Wakayima bw'amanya nti Wango agonze ng'aboggola. Kale dduka mangu, dduka, ate tunula emabega, totunula emabega, dduka, totunula emabega, genda mulambaalo, totunula emabega. Era olwayogera bino, Wango yawenyuka emisinde ekiwejjowejjo ng'ali ku mutala mulala. Nze nange naleka Wakayima agudde eri afa nseko, afa nseko, nga nsaayirira, nga mbeteggera, nga munnange nnyoola omusumaali, nga nejjawo, nga nazira waffe yiiri Kasudde Masuuli, yita mu Busiro, Munnabusiro, nga neegalaatira ku byeyo, naye nga aha, abakalukalu balina ababasobola.